Vincent Ssegawa alabise wabula ng'ate ye Queen Sheebah atabukidde bafaani be ago n'agasingawo galindirire mu bujjuvu. Kansuubira nti muli bulungi mikwano gyange yonna gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera ng'ate muntegera ng'amatu entakera, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera ng'ate tusobola okuweza 2K subscribers. Yenna basaba mugende mmaaso n'okubeera ng'ate munange musubscribe nga muteekeko n'akadde mulikinga mu comment nga byonna mubikole ate era n'abasobodde bambi mugende mmaaso n'okubeera ng'ate musheyalinga. Kade kamawulire amanya enzo omumbejja Aisha Nasulira nga obusakulwisawo muganda wange genda kubeera ate ntandikirawo n'ama wili ate agakagwawo essaawa yenye eno yenyini jukira nti twagamba nti wegagwirawo ate munange wetugakuweera obutasussa lunaku lwonna era nga bwentyo ntandise ate munange n'amawulire bambi agabadde gayitingana olunaku lweggula gokubeera nga sindi sanyufu nagwe tumanyi obulungi oyo omuyimbi embo munange yazadde wabula ng'ate ekyamazima mawulire gagenze okuzuuka essaawa eno yenyini ng'omuyimbi ono sindi mu butuufu tannazaalako ku mwana wadde tannazaalako mukazi watu yeesalira buto naye ekyamazima matanazala era nga clarification eno tujijja ku bbaawe kennyini yavuddeyo n'agamba bannange bano abantu abagenda maaso nga bagamba nti mukyala wange yazadde bannabbi beeyita bannabbi beeyita ki twagenze munnange okizuula nga mawulire gabadde ga bulimba ngaye mumanyi munnange ba blogger oli avaayo from nowhere najja ate munnange n'akubawo kiposti ng'alina amawulire gayisaawo ne gabuna ensi yonna naye ng'ate munnange yabadde akola ki ng'alimba ng'era munnange we gwabadde kwate ku by'omuyimbi ono Vincent Ssegawa. Wabula nga nago nago tugatadde ku bbali njagala kubeera ng'ate ntegeeza bannayuganda gwe abadde tannakimanya naye ng'ate wandyagadde okubeera nga mu biseera ebiddako ogenda kufuna ku lugendo ng'ogenda wabweru w'eggwanga kitegeeza ojja kuba okola ki weetaaga passport. Kati nno Ministry of Internal Affairs bwekyevuddeyo n'etegeeza bannayuganda bonna nti gwe yonna yonna eyandyagadde okubeera ng'ate ofuna olugendo wabweru w'eggwanga ng'osuubira oba genda kuba ki eyo oba wa ng'ogenda wabweru w'eggwanga kitegeeza weetaaga passport. Kati nno okubidde omulanga mmwe mwenna balina passport season enkadde. Bannange mugende mufune passport season empya za East Africa era nga deadline ya passport season enkadde okubeera nga ziggwaako ekoma mu mwezi gwa April gwe mwezi ogwokuna nga nnya mu mwaka ogujja ogwa 2022 so bannange buli omu tegeeza munno nti bannange oba olina passport enkadde genda ate ofune endala eya East Africa osobole okubeera ng'ate munnange okola ki owona embeera eno yonna yonna enaddirira oluvannyuma lw'ennaku z'omwezi ogwo ngambye nti mu April nga nnya 2022 so gwe asuubira okuddayo ewaka ng'oli ku kyeyo kansuubira nti byebyo ebimu ku byonaatuukirako okubeera ng'ate okola ki ogenda ku Ministry of Internal Affairs osobole okubeera ng'ate munnange weefunira passport eno eya East Africa owona ate munnange ebinaddirawo wabula ng'ate neyo omuganda wange tuvuddeyo ate ye munnange Palasso omuyimbi waffono gwe tumanyi obulungi yavuddeyo ate bw'atyo ne yeegana ebyokubeera ng'adeetinga ono gwe tumanyi obulungi Sasha Brighton ex wa Shonga yavuddeyo n'abyegana n'agamba bannange oyo tukwatagana mu music yekka era saagala mulowooze birala era mbu ne wabazze ku studio ne tumaliriza saawa mwenda gwa kiro oba munaana gwe mulaba oyo omuvuga ne muzze waabwe so bannange bannayuganda mulekeraho okulowooza nti ndeetinga Sasha Brighton we are not dating wabula ng'ate bino byatandikira ku kifaananyi Sasha Brighton kyeyavaayo ate n'asobola okubeera ng'ate apostinga era bw'atyo ng'agamba nti omukwano gwo siri gugaba nga bw'atyo ali n'omukulu ono Palasso wabula avuddeyo Palasso n'aclarify nga n'agamba bannange nedda just tuli ba mikwano music yatugatta kakati no munnange nga nawo onvuddewo ate kankutangaze era ku nsonga eno eya Vincent Ssegawa eyafuuka ensonga munnaku nga nnyo emabega babatyo nga batambuza ebifaananyi bye era nga bamubika kosezza n'abamu okubeera ng'ate bakola ki bagenda basoma ebyafaayo bye era nga bamubalira mu bagenzi navaayo wano eno omuganda nge gwampuliriza naye nkutegeeza nti bannange research yenna mukoze ku Vincent Ssegawa alaga nti oba afudde nabulwa era nga nali mutuufu nnyo nnyini ddala Vincent Ssegawa teyakola ki teyafa era nga wetwogerera essaawa eno olunaku olwaleero mu butuufu mawulire gasanywa gw'okubeera nga Vincent Ssegawa ono ateredwa jjukira nti olunaku lweggulo nazze ne nkutegeeza tokusinziira ku research gwe nafunye alaga nti Vincent Ssegawa just musibe naye nga tannafa kati nno olunaku olwaleero gabadde masanyu meerera gw'okubeera nga bambi Vincent Ssegawa ateredwa ne bannaabalala 10 n'omujjukira bakwatibwa abantu 5-2 ku misango egigambibwa nti bakukusa abaana oba kye twandiyise child trafficking ssaako mbu ate n'okwetaba mu buyeekera gye emisango gye babadde ate bagenda mu maaso n'okubeera nga bakola ki bababuliriza
kubeerako wabula wetwogerere essaawa eno Vincent Ssega wabambi ateereddwa jjukira we baali babakwata ku misango gino egy'okukukusa abaana kino baakijja ku ofaneji yaabwe eyo gye bagendako essangibwa e Luweero era we batyo ne bajjayo abaanaana era nga kino kye kyabakwasa mu bano abaanaana babadde bateekateeka kukola ki kubakukusa kati nno kirabika munanga mawulire amalungi agaliwo tibagenze okizuula nga bambi tebali mu kintu kyefaananyirizaako weekityo wabula bano abaana baali bakola ki baali babayamba buyambi wabula ng'ateeka tusabire ne banna abaala be baakwata nabo basobole okubeera nga bateebwa emu abaali babika Vincent Ssega wandoza tubeebazeeko kimu pressure gye mwakuriyeetinga omusajja ne basobola okubeera ng'ate bakola ki bamuta naye ng'ate ekintu ky'okugenda mu maaso n'okubeera ng'ate tubikaabika abantu bannayuganda tukikomye guno omuze tegutandikidde ku Vincent Ssega wabula bantu bangi nnyo be bagenze babika gundi afudde tugenda okizuula nga gundi mulamu oba ye n'avaayo n'agamba bannaye mpulira bambika naye nkyali mulamu so bannange ekintu ekyo si kirungi bannayuganda tusireezeemu ku nsonga eyo wabula ng'ate nago mukwano gwange engatate ku bbali kiriza nsembyeyo ganeno ate aga Queen Sheba fena bwe tumanyi obulungi oyo Queen Kama oyagala kugenda Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Turkey oba Canada wekwate aba Forward International Consultant abasangibwa namuwongo nga wakava ku Daily Monitor bano nga bakolera ku ddala okuva ku passport paka ate wotuuka gy'okolera ku kasente akatono ddala ate mu nnaku entono ddala gw'abeetaaze bakubire ku namba zaabwe 0705839 oba +9 7 4 3 8 8 ngeyo ye namba yaabwe eyekkata igwe ayagala okutambula we wala abafere ng'okolagana ne Forward International Consultant. Ono nno ng'ennaku zino munnange ba social media in-laws tebamuli bulungi n'akamu n'akeddagala ng'era munnange entabwe eva ku luli lwe yagenda ate mu maaso n'okubeera ng'ataapostinga ku nsonga z'omukyalo ono Flavia Tumusiime Sakate ne bbawe Andrew Kabulu ensonga ezo ezaali zigenda mu maaso bwatyo n'avaayo n'agamba nti naye bannaye nze mpulira bubi nnyo okubeera ng'omukyalo ono mumukkakkanya mukyala wa kitiibwa nnyo omukyala azimbye erinnya lye lwaki mugenda mu maaso n'okubeera ng'ate mumukkakkanya mumwogerera kino nno kyatabula nnyo abantu bangi era ne bavaayo ba social media in-laws ab'enjawulo kwe ggamba bonna buli omu n'amutabukira mu ngeri ye nga balabe bamugamba gwe ensonga z'obufumbo ziveemu olina kyeyombokedde gwe Sheba tolina ky'otugamba kwegamba buli omu bambi yamwogerera ebigambo bingi nnyo bingi ddala kati nno munnange tubabadde tukyali awo ng'ate era boom akubyewo posti endala bw'atyo mu posti eyo mwabaddemu ka vidiyo era ka vidiyo ako meseji erimu okusingira ddala egamba nti I like rich men but I don't need them njagala abasajja abagagga naye ate sibeetaaga oba munfuna baganda bange bw'atyo Sheba yageze maaso n'okubeera ng'ate apostinga message eyo kabadde nga ka interview ng'oli bamubuuza era ndowooza naye yali ayogerako ebyo by'abasajja lwaki tali nnyo mu bintu by'abasajja bikikoye kwe kubagamba kibanda nga abasajja nze mbagala naye ate sibeetaaga kati nno ne Queen Sheba yeeyo message eyabadde ayisa olw'ensonga nti oli we baamutabukira bangi nnyo baamwogerera nga bamuyita nakyeyombekedde bwe tolina ky'otugamba biki oyagala bakyala bano kugamba bangi nnyo buli omubambi yayogera bibye kw'omukyalo ono kwe kuvayo ate n'ayisaawo eyo message era still ne baddamu ne bamususa buto era munange tubadde tukyali awo ate nakole era posti endala leero lwennyini era bw'atyo ng'ategeeza awo bonna bonna babadde bamuvuma nti bannange mwabadde mulowooza nnaasirika mwabadde mulowooza munanjoga ne munvuma ng'oli Sheba omukadde n'ensirika ko ye n'abategeeza nti bannange ebyo byonna bye munvuma kati mwabinvumaavuma dda era temulowooza nti nno munaabinvuma kati binanzikakanya kubanga ebyo kwenkulidde ebyo bye munvuma ne munjereegeera bye bintuusizza wano wendi n'abategeeza nti kati mwe kye muba mumanya mwezimbira monsita yammwe era muddiiringe nayo kwegamba byonna byonna bye mumuvuma ye byamufuula dda monsita kati ye takyalina kyatya era bw'atyo n'abategeeza nti ye tajja kukoowa kubeera ng'ayimirira ku kituufu n'ogenda mu maaso okozesa eddoboozi lye okubeera ng'alwanirira abakyala bonna bonna abali eyo era n'abategeeza nti mwe mugende mu maaso n'okubeera nga mumuvuma tafudde eyo wabula ye tajja kuva ku kituufu era bw'atyo munnange wagenze mu maaso n'okubeera ng'ate ategeeza bonna bonna abagenzi mu maaso n'okubeera ng'ate bakola ki banamuvuma wabula nga luno lunaggwa kyani kyabafanzi kyani kya Sheba wabula nga munaye ebyo byensobodde okubeera ng'ate nkutuusaako essaawa eno yennyini siganeza omumbejja Aisha Nasr ogenda kusaba subscribe nga ggwe atanaba teekako akadde like nga vidiyo eno kwegamba munnange genda mu maaso n'okubeera ng'ate okomenti nga ku mawulire gensobodde okubeera ng'ate nkutuusaako essaawa eno yennyini kwagala nnyo nkwagalira ddala abankumira takumira mpeera mubeere bulungi for now naye ng'ate nkomawo n'amawulire amala mangi nnyo mangi ddala kubanga ggwe nkyagalina mangi ddala n'olwekyo muganda wange toseetuka nkomawo.